n'enzikiriza zonna eziri mu mukono Pastor Sangwa Constantine kulabako mu district yaffe ya Mukono basaba tusitule ku mulungi twalina entalo mu mawanga ne mu madiini ne mu mbeera ez'enjawulo n'okozesa omuddu oyo President Museveni n'omuleeta eggwanga lyaffe ne lifuna obutobenkevu. Katonda waffe omulungi tuwulira mu nsi ez'enjawulo era nga tuziraba mulimu obutabanguko bungi nga Somalia, nga South Sudan, nga Sudan, nga Libya. Wane waffe tetunnabiraba. Tukusaba Katonda waffe oyo obeere ng'omukozesa asobole okubeera ng'akuuma obutebenkevu bw'eggwanga lyaffe. Omutonzi waffe omulungi, abakulembeze baffe tusabidde eggwanga lyaffe emirembe, tusabidde eggwanga lyaffe ogenda maaso n'enteekateeka z'ennungi n'okusinga byonna baweereza abo bano n'abantu bonna abakuŋŋaanye wano Mukama obatuweera obulamu obulungi obawe n'omukisa. Kale omukisa gwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu gubakuume gubalabirire tubeere ku lukuŋŋaana luno ne ku ggwanga lyaffe ne ku bakulembeze bonna okuva wansi tuka ku pulezidenti muleme okubavaako mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Taata lwa bannamukono bonna olwaleero sijja kukkiriza bangu bakama mbunyamuwe embeka zindalo. Taata Mukono wuyo akwagala ensinense z'okwaniriza buli omu musanyufu. Muzeeyi ripooti ya Mukono nagiwaddeyo dda era ogirina era ojja okumanya ebiruma bannamukono kubanga twabituddeko ne tubiwandiika n'embikuwa. Naye njagala kwebaza ebyo byonna byokoledde eggwanga lino Uganda era lyensaba bannayuganda okumanya nti gwasinga ku banna abeesimbyewo era nga njagala bamanye nti gwalina experience okutwala eggwanga lino mu maaso. Taata njagala nkwebaze okusukkulumya Mukono okutuwa amakolero amangi agawerera ddala 506 nga ffe tubirina Mukono wano. Tukukakasa 85% tugenda gikuwa Mukono. Muzeeyi njagala nkwebaze ku lw'abantu bonna bannamukono watuwonya okufa COVID. Ekyo kikulu nnyo tuli basiimu. Ate era njagala nkwebaze ku lwa Referral Hospital gye watuwa Mukono. Naye nkusaba onyongere mu bwongezi bizimbe kubanga we wagimbeera yali ku grade 3 ate nesongerako bizimbe. Nkusaba obimpe nze ebyo byenjagala. Ekirala nkusaba ompe enguudo. Jamu tuyitiriddeko naye nga tulina enguudo zetumanyidde ddala nti woba ozikoze tujja kubeera nga jamu we Mukono akakana. Mukono alina abalonzi 45,000. Mukono egenda kuwagira era egenda kugattako nnyo. Muzeeyi wala tobanjayo naye ffe tugenda kuwa ate twagala tukusabe ate naffe otulabire ddala. Abantu Mukono tulina abaana abo njagala Mukama wange ku mulundi guno paradiso nyongerereko ddala babeere bangi nnyo kubanga zegenda kuleeta era nkukakasa oluyita emisimbye nerigenda ekiyunga nerigenda enagalama
erigwa ezirobwe onakolera oluguudo olwo nawe akalulu kakinyo saba olumpe njagala nkwebaze era nga nkusaba ompe ettendekero ly'abaana industries nzirina mpayo ettendekero kubanga ettendekero lye tulina mukuleeta mukono liri Kayunga naye bonaaba olimpadde abaana bano n'amakolero gennina emirimu ja gavumenti bannamukono bagenda gifuna ate nga batendekeddwa bulungi. Ebintu bye wasuubiza muno mbadde nkusaba nnyo emmotoka ya disitikazi oyo kubanga ebbanga lyonna eyo yonna obadde obawa nange nsaba ompe naye muzeeyi bwensabira abalala nga sensabidde sentebe wa NRM emukono sisaana motoka kubanga gyanyongere ku mirimu gyange muzeeyi eiso webala omukuuma era mukono atukuumye bulungi njagala neebaze Jeno Katumba Wamala njagala neebaze mulimu omunene ne tutambuza ekibiina kyaffe